irakiri kimwe nda undi muyimbi jya kutanikana akayimba bakawulira ke myaka ejo mbakategere wali wakebe wakaita pineapple pineapple jam I say give me pineapple pineapple jam okayimba ako twakazinirako ne mu clubs nenga kali kalango waliwo jam ono kugasiga ku migati bamukolanga mu nanasi pineapple umuyimbi nakakubanga kalango neka nyuma ne batandikano kakuba mu kirabu ne tukaza ntirwa ebiyimba kati ne runo lwe muyita olimba lwa Museveni kalango akalanga kampeni za Museveni kalango era bw'olaba temuli wadde ekirala kyonna kali muzeeyi akalu muzeeyi akalu muzeeyi akalu kalukako muzeeyi kalango kalanga kampeini za Yoweri Kaguta Museveni as a candidate it's not a song n'ekirabika oba kinyumye abantu ne baba nti bakitwala nti luyimba ako kalango nga bw'olaba kali pineapple jam omwana yakuba akalango kusome ibosi kusome sente ozitambuzanga kya kinolisi abantu bakazina ne mumazina ne baluyita oluyimba naye nga yakuba kati kalango nolwekyo baganda bali bannayuganda abali mu uganda n'abali bweruwayo kano kalango